Yes, ku PROJOURN media atemato byo ebyokuwa kyabazinga obutwa byeyongedde okuvaayo obutambi kambukulekere obwebulirireko. Kati olaba nze neewuunya abantu be bayita abasoga oba baabaki bali mukoza aye baba ni maama yooyo nsooka mulabe baba wamwe waafaanana sajja atubaamu obutwa obutwa bw'omutwala wabula temusobola kubyogerako muwoza ayi baba ayi baba kati oyo mukazi wamwe jovi yakambabuulire nze nazi audio ensonga lwaki nnemedde ku bintu bino oyo mukazi state mafia yazze kusaanyawo obulamu bwakabaka wamwe nze ekyo kibabuliddemu kati mwoyo muddaawo ne muwoza mbu noono mulala noono smiti mula nomulala whatever the stupid thing you were talking about singa bukeere nkya omwami ono n'afuluma mu nnyumba naye ng'ajjidde mu kifaananyi kye baatulagira mu kabaka mutebi lwe yasooka okuvaayo nga mulwadde muyi mugenda kunvuma mugenda kuvuma jovia oba mugenda kugamba mugenda kubeera saidi ki kati nze mbagambye tesirwanira bwakwini bwammwe nze ebyo sibisobola n'embugo nzitya nze ndi celebrate nze ndi lifest ebyo sibisobola okiwulira sinjagala mwami wange ng'ali happy bamuleke yeefunira omukyala gw'ayagala I believe nti busoga erimu abaana abawala abato abalungi ye gwaneesiimira naye ono gwe bamusibako gwe bamugala awase ku mmundu batuuka n'omugamba mbu saine nga wano olw'empaka lwaki mumufoosinga ebintu eby'empaka byatayagala kkola Where is his freedom? Alina okubeera ne freedom of speech, freedom of movement, ebyo bye mumukuumira ku mmundu. Obwakabaka bwonna buwambe, obwakabaka bwonna buwambe. Sajja watu talina mirembe. Kati nze bwe nvaayo ne mwogerera ate mu abasoga ne muddaawo kunjasamira nga munvuma nze sibayisaamu maaso kuba sirina kye mbaagaza naye nze kye nwanirira nwanirira mwami wange mukwano gwange tuvudde wala naye nze manyi ebyange naye mwe muwulira ayo nnakyayogera abatunda butunulizi kubanga temusobola kumulwanirira muli awe wa just dormant nze nja kwogera nze ndi mu British City ya kyovola abantu we mwandese kakajanja polisi yaleese amagye gonna gali surrounded wano temusobola kunkwatako mmwe abasoga be bakulanda nze ekyo nkibabuulidde waliwo ne abadde azungira ku mulimu gwange mbwasima yankuba ebifaananyi nze mwe sibatya ekyo nkibabuulidde omusajja wange muleke kumufuusinga bintu byatayagala ate era ne wanaamuwasa mwe muzanya nze ne King ffe tuli ba champion gudo okiwulira tugenda muleka awo tubamusuulire mu lubiri lwamu gusaga oyo ajja kubeera mu lubiri abeere eyo nga temumulabako ate nze mugambe King wamafunayo omulala nsikubulite kusaga n'okusaga oli we twatuuka nze naye mwami wange taata wange buli kimu mukwano gwange kyovola aba twasayininga bwabeera mu kizibu nze mulwanirira nange bwe mbeera mu kizibu yanwanirira kati mmwe abekubyayaga mulekera okumanyira ate nammwe okiwulira nze siri kiraasi zammwe nze ndi just easy kiraba omusajja muleke musibako bintu byatayagala mumusibako obu state mafia bwammwe nina audio z'abantu wano ne bantu mmwe mwewumuzeeko walahi mukigeze mulina kye mupulaninga naye mukigeze mutaddemu sente zammwe bamugulirira abantu banvume kale nze sinaade n'olwetaano lwe nteeka mu bantu be babikola ebyo bye mulaba byonna sinaade n'olwetaano lwe ntaddemu
Emuli awo munvuma munvuma temumanyi nti nze kyenjogera kituufu nze nja kulemera ku mazima siri mugwi wa ddalu sinoonya bya bugagga sina na gye mbitwala ye mbyagazaaki byennina bimala.